Amatendo ag'omusaayi omutukuvu ennyo ogwa YEZU, mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi Mukama otusaasire, ayi Mukama otusaasire, ayi Kristo otusaasire, ayi Kristo otusaasire, ayi Mukama otusaasire, ayi Mukama otusaasire, ayi Kristo tuwulire, ayi Kristo otuwe. Patri ow'omu ggulu Katonda otusaasire, Mwana omununuzi w'ensi Katonda otusaasire, Mwoyo Omutuukirivu Katonda otusaasire, Trinity omutuukirivu Katonda omu otusaasire. Omusaayi gwa Kristo, omwana wa Patri ataliiko kusooka otusaasire. Omusaayi gwa Kristo, kigambo wa Katonda eyeefuula omuntu otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogw'endagaano empya etaliiko mabaga otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogwakulukuta mu kuswanyulwa otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogwatiirika mu kutikkirwa engule y'amaggwa otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogwayiika ku musaalaba otusaasire. Omusaayi gwa Kristo omuwendo ogwasasula okulokoka kwaffe otusaasire. Omusaayi gwa Kristo mwokka omuli ekisonyiwo otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ekyokunywa ky'emyoyo n'ekinaabiro kyagyo mu Ukarisitiya otusaasire. Omusaayi gwa Kristo omuwanguzi w'amasitaani otusaasire. Omusaayi gwa Kristo obuzira bw'abajulizi otusaasire. Omusaayi gwa Kristo amaanyi g'abanyiikivu otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ensibuko y'ababeererevu otusaasire. Omusaayi gwa Kristo amaanyi g'abali mu kabi otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ekikubagizo ky'abakaabiriddwa otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ekikubagizo ky'abali mu maziga otusaasire. Omusaayi gwa Kristo essuubi ly'ababoneredde otusaasire. Omusaayi gwa Kristo eddembe n'obuwomerevu bw'emitima otusaasire. Omusaayi gwa Kristo omusingo gw'obulamu obutaggwaawo otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogwonya emyoyo ennyanga ya purgatooli otusaasire. Omusaayi gwa Kristo ogusaanidde ddala buli ttendo n'ekitiibwa otusaasire. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tusonyiwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi tuwe, ayi Mukama. Kaliga ka Katonda akaggyawo ebibi by'ensi otusaasire. Ayi Mukama, watununula n'omusaayi gwo n'otufuula obwakabaka bwa Katonda waffe. Twegayirire. Ayi Katonda omuyinza wa byonna ataggwaawo, eyateesa omwana wo omu Bemmololo abeere mununuzi n'okkiriza okuddaabirizibwa n'omusaayi gwe, tukwegayiridde katugulumize n'ekitiibwa ekikulu omuwendo ogwatulokola. Amaanyi gaagwo gatutaase mu nsi, tusobole okwefuniramu omukisa obutaggwaawo ogw'okusanyuka mu ggulu bw'oyo yennyini awangaala
n'alamula wamu naawe ne Mwoyo Omutuukirivu emirembe n'emirembe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.